Mikwano gyange abalungi abali ku Alex Masaba YouTube channel, ndi musanyufu nnyo olwaleero kuba nti ngenda obanjulira ekipya. Bangi kye mubadde mulindiridde, bangi kye mubadde mwawulirako naye nga muze mutugoberera. So abali Uganda, abali ebweru w'eggwanga, mbeebaza mwebale okubeera nga musubscribe, nga mwebale okubeera nga mutufollowing. Kukubiriza gwe omupya continue to subscribe, share with your friends. So olwaleero nga ndi wamu ne kampani yange ya Masaba Sons Property Consultants and Construction Uganda Limited, nga negatidde wamu ne House of Wealth ekuliwa omwami Newton Buterawa wa Business Tips, wa Biz Professor Emakerere, nkwasizza omu ku bammembers baffe abainvestinga naffe mu Investment Club. Mujukireti Investment Club eno twajanjula January nga tugamba save to invest with us. So olwaleero ndibasanyu okubategeeza nti nkwasizza omu ku bammemba baffe omukyala Nasali Sophie ngaali mu diaspora ekyapakye ekyetaakkawebaale. Era ndi musanyufu nti abantu ba famire ye bwe balisivinza ekyapa kino olwaleero, era tubeebaza nti mwebala okubeera nti mutusapootinga. Abaagala okubanga batweyungako mulinde by December oba January, tugenda kubatwanjula enkola endala empya tubeere nti tutambulira wamu. Services zaabwe ne mani tukwebaza kamakuoma.